Nge gwanga licha kungwa gile yali senkagale wa DP, Dr. Poka wanga semogerele, vika jenowe saze kule liya Kampala, Monsinya Charles Kasibante, alabudaba Nancy, abesibye kubikulu ebyo kugujubani lebyo ugaga nobu kule mbeze, nti biandi basula, biandi sule gwanga lino matiga. Mwachitamilu che misa, ichiba dechi ukweba zomu tonzo, lobulambu wa Dr. Poka wanga semogerele mahago mgenze rubaga. Vika jeno wagambie, nti omulugu beno kwe ya galize visu semba Nancy, bilete de Uganda wakudobo onkana, sunga ya andi bade wala nyomu nkula akulana. Wa chingo kucheke sila, wewo, mba kubamu kalulu, na obireka, ne mukoti notagenda, muntu wa chikachoyo. Abambabu itabunafu na yata abalala abalaba ekye kusika ekisingawo balaba kirabo kya Katonda osemogere yono agalamidde wano abadde n'okukkiriza ngaayagala Katonda bisiimye abafu abafiira mu Mukama ndowooza lituuka bulungi kumuweereza w'Omukama ono kubanga Omukama abadde amwagala newandibadde ogambira nti abadde anafuye naye era ng'akasozi akalinnya n'atuuka mu lutikko okwetaba mu kisambiro kya misa. Bwatyo ajukiza abakulembeze abafunye mu buyinza obutegulumiza nnyo obutakkiririza mbikolwa bityobola ddembe ly'abuntu kyokka n'abasaba beekwata omutonzi mu buweereza bwabwe. Ssentebe wa Kabondo kabaka ba Paalamenti abava mu Buganda Muhammad Mwanga Kivumbi n'abaka ba Paalamenti abalanga Anani Mayanja Ssebunya Nsubuga Ronald Bali Mwezo Aloysius Mukasa n'abalala baatendereza nnyo mugenzi Kawanga Semogerere olw'okunywerera ku kigambo kye. Katonda gamba ano kyalemereddwa abafuuse ba pulezidenti bafuuse batya ng'okuggyako abamu be balonda okujjuliriza nti waliwo ekifo katulondeko abala sijja kwogera mannya abafuuse ba pulezidenti ba Uganda bonna bakoze ebyo Dr. Semogerere by'abadde takkiririzaamu so talina bwe yali afuuka pulezidenti ng'akoze abo bye baakola kubanga by'atakkiririzaamu Dr. Jamina by'ayogedde byali byakutta bantu. Nde sagala gamba nti kulwana ntalo. Newa baba dde mwikale mu uniform. Taina mama, taina baganda be. Norwecho, taina bwe yandifuse president. Munsi, ngokufuka president. Chikweta kisa kumala kola chi. Omubiri gwe yali senkagale wa DP Dr. Poka wanga semogerere mu kitege kyese sale ero gusuziddwa mahage rubaga era bana DP n'ebina byofuze bidala bamusabidde nga essaawa 8 ez'emisana leero. Omubiri gwe gwakutwalibwa mu lutikke rubaga mu misa enjawulo ey'okwongera okwebaza omutonzi olw'ebirungi byamusobozesezza okukola ng'akyali mulamu mu myaka 9 gy'amaze ku nsi. Oluvannyuma lw'emmisa eyo Dr. Kawanga Semogerere wakutwalibwa ku kijja ky'abajjajjaabe ku kyalo Natale Bufulu Nkumba mu kibuga ky'Entebbe gy'agenda okuziikibwa olunaku olw'enkya ku 8 ez'olweggulo. Saba minister wa Uganda omukyala Robina Nabbanja Musafiri akubiriza bannayuganda obutakoowa kwatira ku gavumenti mu kutumbula ebyobujjanjabi bw'abaana mu malwaliro. Omusasi waffe omulonkato Dennis Katumalireyo. Saba minister Robina Nabbanja Musafiri okusaba bw'ati asinziddeko olw'okusaba ekyama ennula bw'abadde asimbula abaddusi abeetabye mu misinde gya MTN Kampala Marathon mu mwaka 2022 abakedde okudduka emisinde mu bunabyalo enkya ya leero egy'obuwanvu bwa kilomita 21, 42, 10, 15 era ng'emisinde gino saba minister Nabbanja agisimbudde ku ssaawa emu ey'enkya ya leero. Ategeeza nti obwetaavu mu kutumbula ebyobulamu bw'abaana bukyali bw'amaanyi ddala mu Uganda. Bw'atyo n'asaba bannayuganda kinnoomu ne bannamikago okukwasiza ku gavumenti okutumbula ebyobulamu bino okusobola okuba ne Uganda eyawamu era n'abantu abalamu obulungi. Emisinde gino kigendereddwamu okutumbula ebyobulamu mu malwaliro ag'enjawulo omuli Kacyumbala erisangibwa mu disitulikiti y'e Soroti mu bbendobendo eri Teso, waliwo eddwaliro erigenda okuweebwa ensimbi erisangibwa mu disitulikiti y'e Kabong mu bbendobendo ly'e Karamoja, mu ddwaliro lya Kisenyi Health Center 4 wano mu Kampala wakati n'eddwaliro lya Kawala. Mu kiseera kino abaddusi batandise okukomawo era nga mu misinde gya kilomita 10 abaami bakulembeddwamu Ali Chebres so nga abakyala bakulembeddwamu Janet Chemusto. Mu bwavu bwa kilomita 21 abaami bakulembeddwamu Chebet Abel so nga abakyala bakulembeddwamu Cheptegei Rebecca. Obutafaanako na misinde emirala egizze gibaawo ku mulundi guno abakyala ab'embuto
betende nye misine jino songa tena abana abato bala biduako nga baje nyigidemu naba kadaba kota kota bala biduako nga batambula songa ate sabiti ya wede avantu abaliko ule mkwewe jawe abali badukira mbugali na uwe taba misine jino kula chabasa famansi denis katolu wandaga wano kusawe chekololo abatuuze ku kyalo Ntovu mu Kasali Town Council mu district ekyotera baguddemu Entisa mutuuze munnaba abazigu be bamukubye ennyondo ku mutwe n'afiirawo so zise kimpirwazi kaltuvire ku ntono gikyali Miranga na biwoobe ku kyalo Ntovu mu Town Council eye Kasali mu district eno ekyotera kinalayo Francis w'emyaka 53 battiddwa mu bukambo obutagambika mu kiro ekikeseza olwaleero kigali mwanti kinalayo Francis weno omutemi w'embizzi abadde ava kutunda mbizzi ye mu katawuni kenkenge ng'addayo maka ge Ntovu kwe kugwa ku bantu abatanakutegeerekeka abamu b'ennyondo ku mutwe yamwasizza akawanga musajja wa ttono n'afiirawo poliisi y'ekyotera etuuse n'ejjawo omulambo guno n'egutwala mu ggwanika ly'eddwaliro kalisi okwongera okwekebejjebwa ng'era ssentebe w'ekyalo kino Lukwago Franka agambye na kati bakyali mu kutya kyokka balinze amawulire agava mu basirikale basobola okukola ku nteekateekezo okuziika sawa nga ssatu twafunye ekikangabwa nga mutuuze munnaffe kinaalyayo Francis ng'atemuddwa abantu abataategeerekese naye twakubidde poliisi n'ejja omulambo n'egugjawo n'egutwala okukola okunoonyereza saawa eno we tuli tubadde tukyalinze poliisi okutuddiza amawulire ab'omugenzi abooluganda b'olugenzi basobole okufuna nono we bijjidde nga batuuze kumpi okwetera district yonna ey'ekyotera emitima gibasula mu mutwe oluvannyuma lw'abasaatusata n'akutegereka abaazinzeeko ekitundu ekyakikuubo gye batundi ebintu ne bakuliita n'ensimbi eziwerawo ng'era wano baagenze batuyisa n'ebyasi mu bbanga nga ne gye buli kati mpawo n'omu yakwatiddwa ku kikolwa kino kwa CBS FM radio yobu jaja nze sose chimpirwazi chotera manya obuvuno obuddo obwe dembelio tonyigirizibwa dembelio helio obwe bange dembelio kutusi wako sahara mchuzi mixi akanzari akazito ye mfazo nezifuno obuomi obusukurumu sako sahara tanga wiziti ama jani agawa chaiwe dekende na yena afuno obuomi obutagambika biaka kasiwa UNBS ngabiri maduka gona Musango okulye banja mulinya ly'ekibiina mwe wegattira nga tosose kufuna lukusa okuva mba memba abalala nga munamateeka Hakim Ssempagala bw'annyonnyola. Singa abantu ab'enjawulo musalawo mukolere wamu mulinya ly'erimu muddukanye business n'ekigendererwa kyekimu etteeka libateekako obuvunaanyizibwa obwawamu. Nti singa omu kumwe aliyebanja mulinya ly'ekibiina kyammwe newankubadde nga mubatte mumuwadde lukusa ebbanja eryo lyabaalidde libavunaanyizibwako kyenkanyi. Kizuuliddwa nti omwenge ogw'enjawulo ogutundibwa katale ka Uganda ogusinga obungi mukolerere era gwa bulabe eri abantu nga gwe gubaleetedde abamu okutabukanga emitwe n'okwetaba mu bikolwa eby'obumenyi bw'amateeka. Alipoota y'ebitongole ebiyisa omwenge mu Uganda eraga nti omwenge ogusinga obungi katale bitundu 6-10 gwa bulabe nnyo eri bannayuganda kuba teguyisibwa mu mitendera mituufu. Kironzi Andrew Senkuru wa kampuni ya Uganda Breweries Limited ya agambye nti kampuni zifiiriddwa magoba era nti kino kiremesezza bangi omwenge gwabwe oguyise mu mateeka okuvuganya katale. Agambye nti basasanya ssente mpitirivu okusasula emisolo ng'omwaka oguyise gwokka basasula obuwumbi 1,200 mu misolo naye tebalina wa kutunda maali yaabwe olw'abafere abuuzamu ebyo bye bakola. Kironzi agambye nti omwenge 3/5 byokka bye bisobola okugoberera amateeka bwe baba bakola ku magoba agawerako. Only a small number of players actually are packaged and taxed. Research from the Euromonitor puts the contribution of the packaged drinks in the industry only at 35.5%. Coming from here is only a small fraction of what is packaged and also what is consumed. A significant portion of the industry, 64.5%, is unpacked, and there is where the opportunity lies.
Senkuru w'ekitongole ekiwooza Musinguzi John agambye nti ebisinga ku bino abadde tannaba kubimanyako kyokka nti bakuteekawo ebikwekweto ku nsonga eyo. Agambye nti oluusi babadde bakalubirizibwa olw'embeera y'obudde eyadobonkana. We are going to clamp on this. This alcohol has no one to consume it because of the impact on the economy. True, there is limited disposable income, inflation is high. These are real factors. But how about redeeming that market share that goes to illicit? I welcome you now on the table at URA and here to discuss about strategies on clamping on illicit. Abakulu b'amasomero basabye obwakaka bwa Buganda busewo enteekateeka y'okubangula abasomesa b'olulimi Oluganda oluvannyuma lw'okukizuula nti abasomesa b'Oluganda bakyabalirwa ku ngalo n'okusingira ddala mu bibiina ebya wansi. Bano bajungunudde n'enkola eriwe y'abaana okukomya Oluganda mu bibiina ebisookerwako olwate ne baddamu okulusoma ku secondary, kyebagambye nti nagwo muziziko munene nnyo mu nteekateeka y'okuyigiriza abaana bano olulimi lwabwe oluzaaliranwa. Omukulu w'essomero lya Joy Standard Junior School ekibiri Harriet Kyakoonye, essomero lyakutte ekyokubiri mu mpaka z'ekivulu ky'abaana eky'emizannyo ginnansangwa ekiyitibwa Vaawondye, asiimye Obwakabaka okuteekateeka ekivulu ekyo nti abaana bayize bingi kyokka n'asaba ekisoboka kikolebwe okwongera ku muwendo gw'abasomesa b'Oluganda. Olulimi Oluganda lukyali lubi nnyo naddala mu masomero gaffe agalimu abaana Abaganda ate nga be bangi. Kake waffe tusomesa okuva ku P1 mpaka ku P3 we Rukoma, olw'ensonga tetuyina basomesa ba lulimi Luganda. Singa Buganda esobola okuba nga tuyina abasobola okujja ne bapatitayiminga oba ne batuwaayo nti mu wiiki olunaku lumu ne bajja ne tubawaayo kilasi naddala banabo waggulu kuva ku P4 mpaka ku P7 bwe bayiga okuva P1 mpaka P3 tetuyina gye tubalala bongerayo waggulu. Kati kye baba bayizeeko kyekyo kye bafuluma nakyo mpaka mu secondary. Senti w'ekibiina ky'olulimi Oluganda Lukabwe Fred Kiziriko akkiriza nti wakyaliwo emiziziko mingi mu kulaba nti Oluganda luteekebwa ku lukangaga lw'ebisomesebwa mu bibiina byonna, nti kyokka n'abazadde bennyini baafuuka kizibu olw'okutiiti by'Olungereza nga baffe eby'Oluganda. Enteekateeka w'eri era omwaka guno bwe gwali gutandika twategeka omusomo gw'abasomesa aba primary ne tugyogerako. Abasomesa ne batugamba nti bo gye bali abaagala okusomesa kubanga bonna baasomesebwa, wabula ekizibu kiri ku bazadde na badirekita b'amasomero. Abazadde bakaka abasomesa abaana okubasomesa Olungereza era bwe batuuka ne bagamba nti tusoma Oluganda, abazadde bangi balowooza nti essomero eryo baliyita backward oba liri mabega nnyo mu mulembe gwa dda, era ne babakaka basomesa Oluzungu. Olw'okuba n'abasomesa ne badirekita baagala abaana bangi ne basalawo Oluganda balusuule. Empaka z'ekivulu Vaawondye ekyabumbujjidde mu Lubiri e Mmengo zawanguddwa essomero lya Lubiri Nabagereka Primary School, aba Joy Standard ne bakwata ekyokubiri mu kivulu eky'abaana bayigirizibwa emizannyo ginnansangwa olulimi n'ebyobuwangwa. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama gakutuusibwako Modernity, amajaani agalimu eddekende omuli agakisubi, tangawizi ne vanilla. Wanywedde kacayi ka Modernity akawoomu, gasange mu maduuka ne supermarketi zonna. Modernity, your best choice. Nga bali wamu ne pikipiki TVS HLX CC 125 epakasa, era kati osobola okugifuna ku kibanja mpola okuva mu Mmogo era gyeyune okuva mu Yuvra Ebanda. Olwaleero abagazi b'omupiira okwetooloola ensi yonna beesunga empaka z'omupiira ogw'ebigere ezisinga ettutumu eza FIFA World Cup ezigenda okutandika akawungeezi ka leero e Qatar. Mpaka zino zigenda kuba za mulundi gwa 22 nga ziteekebwa okuva lwe zaatandika 1993 mu nsi ya Uruguay. Guno ogenda kuba mulundi gwasooka Qatar okuteekateeka empaka ezo, kyokka mulundi gwakubiri nga ziteekebwa ku ssemazinga wa Asia zaasooka kuteekebwa South Korea ne Japan mu 2022. Abateesiteesi aba Qatar bagenda kugulawo ne Ecuador ku ssaawa emu akawungeezi mu kisaawe kya Al Bayt Stadium mu kibuga Al Khor, era ekisaawe kino kituuza abantu 6,000. Ensasa tumubirize zigenda okuvuganya mpaka zino Bufaransa bebanaatameko empaka ezaasembayo mu 2018 e Russia. Brazil yakasinze okuwangula empaka z'ekikopo kino emirundi giri 5 miramba.
Semazinga wa Afrika chikiridwe nsitano okuli Senegal, Cameroon, Morocco, Tunisia ne Ghana. Banafe, agesa wazino kangamalize mbufunze. Ngeguanga licha akungu bagira yali senkagali wa DP Dr. Paul Kawanga Semogerere Vika Jenuesa Zekure ya Kampala Monsinya Charles Kasibante alabude banansi abesibye kubikolwa ebyo gujubanire ebyo bugaga n'obukulembeze nti bandisule gwanga lino muntata. Saba minister wa Uganda Robin Nabbanja akubiriza bana Uganda butakowa kwatira ku government mu kutumbula ebyo bujenja byabaana mu malwaliro. Nabatuuzi b'Entovu, Kasali, mu disitulikiti ekyotera baguddemu ekyekango, mutuuze munnaabo abazigwe bamulumbye ne bamukuba ennyondo ku mutwe n'afiirawo, ng'ono nno abadde ava kutunda mbizi ye. Kizuuliddwa nti omwenge ogw'enjawulo ogutundibwa katale ka Uganda ogusinga obungi mukolerere era gwa bulabe eri abantu nga gubaleeteddwa abamu okutabuka emitwe n'okwetambikula eby'obumenyi bw'amateeka. Ge mawulire nkyalero agundegunda omuteregga.